enkuru eya science eya Mbarara University of Science and Technology Abeekalakaasa emirundi ebiri mu week olw'ensonga ze zibagamba oba oli awo university tezituluddemu gwendi naye ye good president oba akulira abayizi mu ssettendekero lino Justus Mugenyi Kizito njagala atwegatteko twongere okuttaanya embeera eno tulabe n'ensonga kiki ekiganye mu ssettendekero eno Justus kwaniza ku BBSKATI finance abuze ku batraba then tugende mu maaso era nsanyusa nnyo okumpa olukusa luno nsanyusa nnyo okumpa olukusa luno okwogerako nammwe era abatuna bonna ku BBS Telefina mbalamusiza ekisooka mbadde njagala kozesa olukusa luno okutereeza ebibadde bitambula mu maaso omanya wali abantu ababadde batambuza eŋŋambo ngeri gye tubadde twekalakasizamu abadde bataddemu obufuzimbu ebintu bye tubadde twekalakasiza bibadde tebina makulu naye mbadde nsobola okugamba abantu ebibadde bitukalakasiza abaanaffe bibadde ebintu by'amaanyi nnyo okusinga bino byebadde babogerako ekisooka kyekituufu kiri mbu twakalakasa mulundi ebiri ogwasooka gwali gw'abaana bagundi bano abayizi abasomesa balina okugenda mu school practice atugenda mu school practice eno baba balina okufuna gundi facilitation university inobawa abaana bano basasula ssente ezo mu bisalesale bye basasula baziyita field fee kati field fee ezo zezirina okufacilitating abaana bano webanga bagenze mu field kati baagenda ne bamalayo weeks ezi ttaano nga tebabadde facilitation naye kati baagenda okoma abamu bakozesa tution abamu bakozesa gundi eventi naye kati bakomyewo ne ssente ezo tezinalabika kati strike yasooka kati eyokubiri ensonga zo nyingi abaana zali baleka ne beekalakasa naye ng'ekyamanyi ennyo kyali kya results results zaakyuka mu poto z'abaana yo nga university system aims system yekola ku bintu bya results baagezaako ku update nga system kati mu update ndozi yalabikwasaganya n'akolamu ensobi results z'abaana ezisinga nezitandika okukyuka nezichenjingamu kombo omwana yalina first class ate ku luno ayina second class omwana yalina A ate ku luno ayina ki ayina C so bibadde bireka abaana ne beekalakaasa dena ebirala bibadde bya retic policy mbu university yakolamu ensobi mbu neekiriza abaana ogenda mu academic y'endala nga tebalina results za academic yeri ey'emabiga mbu nze banzikirinze nganze banzikiriza okugenda mu fourth year omwaka ogwokuna nga sirina results za third year semester bbiri zonna kati baatukiriza results zagenda okujja nga tumaze weeks ssatu mu semester endala academic y'endala kati abaana abamu bagenda okutegeera mbu enyina teeki ate waliyo polisi ez'endala ezikulira abaana mbu bw'oba ogudde ebintu ebimu percentage 15% mbu olina okustayinga back tolina kweyongerayo kati abaana bali basasudde renti bali basasudde tution basasudde buli kimu bateredde n'atiriza zizo zikomyewo ng'omwana alina ate okuddayo mabega so zezo zezimu nezali zibadde bisingayo wadi tulina kampasi bbiri tulina kampasi yene ya kampasi eya tawuni wali ne kampasi endala era eya kiwumulo bali abaana badde omanyi gye basomera nnyo eri mu nsiko mu ndeeri naye babadde tebalina omuntu asobola obawa emmere kuba balina service provider omu omanyi bw'obeera ne service provider omu tekubaako competition kati bwewaba tabaawo competition mbu quality teba nnungi n'olumu osanga nga mmere teriyo Justus okwekalakaasa kuno gwe nga kulembera abayizi olowooza kulina kyokusobola okulaba nti ensonga zino zikolebwa kubanga tulaba mwekalakaasa luli nalaba abayizi abamu bakwatibwa abamu bakubibwa ogamba kino tekikosa ate ku byensoma byammwe nanti kati ekisooka ekintu kyolina okumbuuza nze ŋŋanze kye mbadde nsuubira mbu badde batuwulidde kituufu kiri mbu yes twayekalakaasa abaana bayekalakaasa n'olwo olunaku lwennyini twatuula mu meeting n'abakulembeza aba disitulikiti yonna ba RDC bwe baalimu naye nga kyensobola okubagamba mbu ensonga zonna zetwatebolinga bazi appreciatinga mu bulungi mbu zezo nsonga nkulu ate ne bazikolako kati ng'ekiwumulo kyenjogeraku leero bafunye service provider omulala kati ezo zensonga zetwogerako mbu bwe muba temuvuddeeyo olumu tebabawuliriza kati babadde balinda ki okutereeza bintu ebimu bye tubadde tugeza kubanga bintu bino simbu byakatandika jjo bibaddewo naye nga tebabiwaggunda amatu mpaka kati nga bawulidde mbu abaana baabo bavuddeyo ensonga ezimu kyebulaba bavuddeyo kati bali muzikolako ezisinga so tugambe nti okuva okwekalakaasa kuno okusembayo kwabeerayo univesite yavuddeyo nebaako kyekola ekyenjawulo okulaba mu ensonga zino zigonjola okulaba ng'abayizi bafuna ekyo kye beetaaga n'okulaba nti ebyensoma kyo kituufu kyensobola okakasa abantu kiri mbu ensonga ezisinga ze basobola okukolako bali muzikolako naye ekyasinzeyo obuzibu kiri kya ssente yo nga univesite kituufu kiri mbu nze nnenya nnyo gavumenti
kubanga government bukyanga tuyingira COVID yakyusamu ebintu bya ssente. Mbe abaana basasula ssente ate zigenda mu government ate university bo okukola ebintu ebimu oba oyina ate okukola kikusaba ssente kuva government ate of which bitwala nnyo process mpanvu. Nze nga nze ndi guild president ndi mukulembeze mazeewo kati omwezi gwo ngenda mu mwezi ogwokubiri ne sifunangako n'ekikumi kuva mu ofiisi yange kuba kati activities zirina ogenda mu maaso eyo ofiisi si yange si yatata wange nange nkolera ku university kati ebintu bye mba nnina okukola biba birina ofacilitating wambu nnina otambula nnina okuba eya time of which sifunangako ne ssente ne why ensonga ekizibu kiri wa gavumenti gavumenti yatwala ssente tezikomi awo okitegeera kyekyo kyekizibu kyetuyina se batusuubiza ssente zigenda kujja mu app olwakadde enzigo zatukomye wano ebirala tugenda kusigala nga tweyongera wabula omulabi wa BBSKATI nkukakasa nti ensonga y'abayizi okwekalakaasa efuuse baana baliwo wabula nga abakulu oba oliawo mu byenzijukiriza bagenda kulaba engeri gye bayinza okugonjola ensonga zino weekumire ku TELFINA tugenda kuba tukutuusaako emboozi eno wamu n'emboozi endala eziri mu kkowe eno ze Catherine Namgra wa ne Mbarara weewaawo ye munaffe Catherine Namgra.